tekijja kugaana Museveni kufuula Uganda bwakabaka mwagenda okutuuliza omwana we Namulondo, naye nga abatuulizangako omwana nga nammwe mumulaba nti nno mbagubagu ya musajja. Naye omuntu atasobola na kwogera speech ye nga tagisomye ng'ate yalayini nga nnya. I'm very disappointed, with all due respect I'm not in the habit of underestimating people. Naye I'm very very disappointed. Ebbanga lyemmaze nga ntunulira jeno MK nga ayogera eri abawagizi be, ng'okwogera kwe asoma kusome kutwala eddakiika ng'emu n'ekitundu, naye ng'olaba akusoma ku kapapula, naye nga n'okusoma ku kapapula kimukaluubirira, naye ng'ate okusinziira we tuli, okusinziira ku neeyisa y'abantu ba Nuupu abagamba nti nno bakulembedde oludda oluwakanya, Museveni ali on course to install Muhoozi as president of Uganda. I can bet on that. Senga tusigala nga tugoberera mwami Kyagulanyi ne Nuupu ye shipishile nti tulinda kalulu kajja katumuline mu 2026. Kiki ekyo ekyakulema okukola mu 2021 kyotaafuna? Buwagizi bwangeri ki bwotaafuna 2021 bw'olinze babukwazike mu 2026? If anything, if you have a many trends is going to be a decline because there is disappointment.